kulika yenyo mukumula koko tuchagenda maso nokutusaako amawulire agataliko mutonto kitundu kyaffe ekyokubiri tukiguddewo nakulira poliisi ye Nateete batalaze obutale obw'enjawulo nga bakubiriza abantu n'abasuubuzi okwerinda abatujju abeesomye okukuba Uganda. Akulira poliisi ye Nateete Hassan Ssekalema ayise mudala ku mudala nga bw'alungamya ku biki byebalina okukola singa baba balina kye beekengedde kyonna. Polisi Nateete ng'ekulembeddwa amagye okuliira Ssekalema Hassan n'omukwanaganya omuntu wa bulijjo aliyetimunywa balamudde obutali Nateete ne busegasaga ebintu ebiriranyewo okwerinda obutojjo ne bakubiriza abasuubuzi nti buli muntu ajja mu butale bwabwe nga lina emigugu nga tebamanyi balina okugikebera ate tebakkiriza kugibalekera. Polisi yakuwaya ate ne tutamu ne tutereeza embeera enaaba nga si ntuufu. Ssekalema abadde ayogerera ku mukalakaasa azebe ssente bw'akatale ke Nateete okwongeramu obukuumi mu miryango egiyingira. Omanyi omutujju oba omuntu omubi ne wabeeramu bubi kasala ategeera nti wali bakebera amala gayo. Atuuse ku nekulidyo y'akatale ng'abanywera buto buli omu okusobola okutegeera obulungi engeri gye balina okulayisamu obutojjo. Mwawulira owa bodi eyalufiiramu ku paalamenti raveni tubeere conscious ku bintu bye tukola ndeka wano mugugumu kyegendereze bw'oba wagulekawo ng'omumanyi nti ono Ssekalema mumanyi agukebere. Abasuubuzi basanyukidde poliisi okubasomesa ku nsonga ey'okubala n'okulwanyisa obutojjo. Bwewaba abantu babitwala ng'ebyokuzannyazannya naye nga si kirungi kubanga embeera tekulimu ebyo. Bakati batugamba abatujju beewera okujja okuba ebitundu ebirimu abantu kakati bakama baffe bano bakoze kyama kirungi nnyo kubanga abantu abasinga obungi n'abasuubuzi okutwaliza wamu tetulina kye tumanyi. Ssentebe w'akatale Kabugo Bodi yeebazizza poliisi olw'okubasomesa. DPC waffe omupya omwami Ssekalema ne baayise nabo okulaba nti batwala obuvunaanyizibwa okujja okusomesa abasuubuzi bange. Ebyo nga bityo abatuuze abawangalira mu Kingira Town Council boolekedde okufuna endwadde eziva ku bukyafu ng'eta biva kukumasa kasasiro bano be tusanze ebitundu ebyenjawulo batotodde ennaku gye bayitamu bano boogeredde ku nsizi balina mu kitondo ze bagamba nti batuuze bennaabwe bazoolezaamu engoye gale gama ne sirine zituluma ne tufuna emisujja ne tusupeninga sente nyingi nnyo ku bulwadde bwa maleri kasasiro avira ddala waggulu ekyengera eri waggulu ku ssabiiti nakija enkuba bw'etonya n'oluzi oyinza omala ennaku nga tolusenaako. Enkuba bw'etonya tukampa bazisuula mu myala gye tujja amazzi ate gye tweyambisa mu makaaga abantu baagana okuwuliriza balaba amazzi gonna gagasanyiga ddawo mu tusunira amazzi. Abakulembeze b'ekitundu betogereko nabo okuli kansala Joseph Kaweesi nabo abalaze okunyolwa kasasiro asuse tusanga azimba ku luzzi bwe tusanga aziba azimba amayumba mu kkubo muntegeezeeko nja kukola omulimu gwange. Embeera ewaliriza ab'ekingira town council okusitukiramu ne bagula emmotoka bayambe okukuŋŋaanya kasasiro mu kutongoza emmotoka eno mmeeya w'ekyengera mathias barukagagami nti babadde bayita mu kusomozebwa okw'amaanyi alabudde abanaakwatirwa nga bamasa kasasiro kajja kuba gyotoka. Bantu bawa omusolo ne baggwa mu bulungi ne mu bubi kibaita nti abamu babakwasa maanyi balala ne bagwereetera naye omuntu yeebuuza nti omusolo gwaffe gugenda ludda wa. Lidia Nalweyiso ne Nuliyat Namagembe bakusakidde eggulu eno kulaawukedde TV.